Again, abalabi baffe tubaniriza nnyo banyabo ne bassebo ku mukutu gwaffe Palpable TV. Era buli lunaku tubeeyanza nnyo okulaba nga musigala ku mpewo zaffe, nga bwe musubscribing era bwe mulikinga n'okweyongera otwagala. Olwaleero era nga bulijjo bwe tugamba abantu baffe, tuli ku show direction. Olunaku olwaleero lwa njawulo, tulinayo omugenyi mu studio. Guess what? Ajja kuba sawa yonna ajja kamera ababuzeeko. Ate temwerabira nti buli programu zonna ze tukola tulina bannaffe abatuyamba tusobole okutambuza emirimu zino. Tulina Palpable Technologies Limited nga bano bakugu bakakensa mu bintu bya tekinologiya. Era bw'oba obeetaaze nga olina saavisi yonna ya tekinologi gy'oyagala bakuwa. Ate tulina ne bannaffe bakakensa bakyasinze mu nsi yonna okola eddagala ly'engatto, beba Reza Shin Brands nga nabo bakola eddagala eryenga teryenjawulo lye weetaaze, terimanyi ddagala lyonna mu ggwanga wano lye bakyasinze. So abo bonna tutambula nabo tusobole okutambuza pulogulaamu yaffe. Ate n'ekirala kye mulina okujjukira, mukimanyi muno nti direction tubaleetera abantu ab'enjawulo abalinako ku bukugu, abalina bye bakola, basobole okujja okwongera okulaga ensi ebyamaanyi ebikolebwa mu nsi nga bisobola okukyusa obulamu bw'abantu bannaffe mu ggwanga wano. Kakati nga tetunagenda wala, sawa zino tulina omu ku bantu ab'amaanyi era ize mediki ebyamadagala bitegeera, era nga ye managing director owa Reza Shin Brands, oba jjo okumalayo nga Reza Shin Brands. Era olunaku olwaleero tubadde tujja nabo nga tulanga kati tuli bamukisa nti tuli naye ajja kujja ataanye ensonga ayogere amanya ge, ababuulire engeri ebintu eby'enjawulo bye bakola, era ababuulire byanjawulo mutindo kigwe birina okusinga abalala abakola ebifaanana bye bakola, lwaki abantu wandiyagadde ayongere n'obabuulira bwemusobola okubasanga bw'oba weetaaze kugula mu bungi oba n'engeri gye basobola okukutuusaako. Kakati sawa zino munzikirize mpite omugenyi waffe asembere, then ababuulire ne bye bakola, bwe tuvaawo tujja kuba tubabuulira ekiddako, tusanyusa okulaba ssebo. Abalabi ba Palpable TV amanya ne doboozi, nze Hakiza Michael nga bwe babagambye, nga ndi managing director wa Reza Shin Brands wano Uganda. Tukola eddagala ery'engatto erisimula engatto. Tuyina different colors omuli black, nyuto, kakwite, tuyinayo ne shudai ono akyusa colors z'engatto like bwe banga ya brown okukiza mu black oba ya like ebyo bye tukola okale. Kakati sebo nsonyiwa okusala ekirimi, nga tetunagende abalabi baffe temwerabira nti muli Palpable TV era batuteekamu akasente beba Palpable Technologies Limited era n'abaleza Shin Brands. Katulunaku olwaleero omukulu gwe tulina agenda kutaanya ensonga kubanyonyola ebika by'eddagala lyagambye bye bakola likola litya. Era kakati sebo twagala ugamba balabi baffe okuva ku product emu ku emu mpolampola obabuulire product yammwe ekola etya emu ku emu, era bw'ovaawo obabuulire yanjawulo ki product zemukola zanjawulo ki ng'okompeyalinze ne product eza companies endala. Ekyo kisobola okusikiriza bakasitoma oba bandiyagadde obbagulako nga bategedde nti mwe muyina ddala ensonga. Nga bwe babagambye tukola black yekyasinze abantu abasinga nnyo wano betanira engatto za black, kati endala gye tulina eri nyuto. Nyuto asobola okuba ba black, asobola okuba brown like yo akati nga cross all enga colors zona z'engatto. So endala bagiyita ka white yo eba egenda ku ngatto nga za white nnyo, kiwa white tegenda ku black, yo yesigalira ku white. Then endala gye tulina brown, abayambala engatto za brown muziraba. Then endala tulinayo dark tan, dark tan naye abakuba engatto zeefaananyiriza mu black, si brown si ki, naye nga baziyita dark tan. Ndowooza abambala office shoes oba gentle shoes, ebyo mubitegeera bulungi. Ekibuuza mbuuziza nti eddagala lyaffe lyanjawulo ki ku ganaga abalala? Mukwano olina okusooka n'okagezesa gwe ng'omuntu n'olaba nti bw'oba okubye ku ngatto oyo eshayininga ebiddagala ebirala olusi bino ebijawa n'oba ebicupule okubako engatto yo n'efuna kulakisi oba enkyakya, naye nga Reza Shin
akadagara cafe bokakuba ko ingate shininga bobo genze mu office wowe ne bakwegomba so echo che chanja ure kiriwo nti edagara lya pebo likuba kungato yo eshininga te kuna muzibu bona atene kiraranga ebe insamu samu te tulisera ngawe mumanyi embomberi we ya ba Uganda build Uganda bana Uganda mwino kuwagira ebintu ebya mwesa kyeda te gwanga lya pena byo lisoboru kula kulana so obude we buno Okay, kakati abalabi baffe ngabe muulide ono managing director owa Aliza Shine Brand. Sebo olunaku lwaleero tuli basanyu awebale okuja ku program ya fe direction. Kakati sawa zino twagala owa kamera tunuze ku sample gyolese asooka alabe ku sample gyotuyita lwaleero abalabi baffe bagirabe. So eno dazani gye tupakinga ebamu obucupa 12 ngabe mulabaawo. This is a package of 1 dozen. Never dozen emu. So we tuba tupaki in the box. Box eva mobuntu buno 12. Akamuwe kati we kafanana. This is Razor Shine. Kati nga eno black. Tuina mo Newton. Tuina mo Calf White. Tuina mo Dark Tan. Tuina mo Brown. Biba fendo za mulabye nti omukuru dala byayogera byansonga bitufu era mulabye ebimu ku bintu oba product ze bakola kakati nafe tuba saba ngona akula kona mu nsema oyina kubanga otambula n'ebintu ebikoleddwe waka kubanga ebikoleddwe waka binengere je bichusamu economy bireta obanga owaddo omulimu banna kati of which nti bano bobo owaddo omulimu bongera sente kuzisiga mugwanga kale n'ensonga eyo nti mwongere okuwagira ebintu bye wakoledde wano mugwanga kati bano abantu baffe ba Razor Shine Brands nga bagambye eddagala balikolera wano baana baffe bana Uganda kale no abalabi baffe aba Palpable TV n'abalala bonna mu Uganda ne mu East Africa yonna mwongere okuwagira kampani eno tusobole okukulaakulanya eggwanga lyo kakati katusoke tuve mu bulango tukomewo